real life sino ngabulijo nze waso emaro kwa bulijo kutusako ani nama hadi mutebene salina sif babera kubanga bakwasaganyiza ebino kubanga ate otika kebiro zino kubanga vobera ama hadi buza ku bantu nende bala msaka watu kwa yamwe na kwa lifestyle okay nze ma hadi mute salina sif nde bulungi nyo alhamdulillah I'm not sure if you're going to be able to do it. Chemical to Gamba, and the cat CHG. Stand. Can it be a stand? I'm going to go to the house. What's the deal? I'm going to go to the stand. Katsi ali mukawungezi ke akoyino ndo kwada chali mvuka naye okusinza ku mirimu gya koze tachaina gunde mukoze sa stand taina katsi sine jinza mwogera kujja ko kuno mwala shamike nga ina byanonya maye bantu babira nga basoko kubanga na byenonyeza asoko kubanga ina chanonya mukatsi asoko kubanga anonya attention ya mwe kubye chamazima Mamuli woku kulingiriza buli kamu. Nika good day nimga matika tunagambi chini ya gambi. Unia gambi chini. Mtu abalingiza kwa gano balingiza. Kwa lingizo, nuno muli ingiza. Nesi nga umule sio chayole tisinga nako. Okay. Ovo chitege. Chayole tisinga ono tamtu letera. Kubanga. Mbaliza nyoku mejo. Net siku nyiga. Tepe chigede mwensawo. Siku nyiga. Ila kwa si yombi. Okay. Mso kuyombo kusinga. Na ye, wali mule seyo. Nara tumalira nyo budde kubanga tumwogerako wakati kyakola ki kyagala kyanoonya tweza gama muntu nti ayita mu mbeera eyo naje ayita mu katisi eyokutuuka actually simanyi oba mu mwala oba bye mwala bazi bye nalaba mwala bakatisi embeera gye yalimu ng'omuntu si bino bifaananyi bye mwala bantu ku social media byabateekangako naye ng'omuntu embeera gye yalimu ne we yali afaanana kubanza na meeting wa one on one twabeeranga nnyo ku fame Tuwabiranga nyo ku pad. My friend. Wamulako mumbere jali munga munga alimu mbere za inebizibu. Wanga agenda gonda zenga mulaba. Kati ne kati wali. Wika sinze mulaba kati nsanje zi mtu akoze ki? Achuse. Achuse ati si oli abadde mu bili ebintu. Kati yazze obulungi yakola ki? Akola mimi muzi. Neso
tuleke kukozesa bannaffe kubafuula madaalo bakusozibalaki wetulinyirako so nti kati okutandika okuzanyira mu life y'omuntu bana ekintu sirimu newooba nga mutuufu okimanya oli mulamu bulungi tosaako era enkya newerangirirako obulwadde kiki oba okuuma kiki oba ogezaako okuba nga oteekawo bantu kutya kuba ekyamazima sirimu abantu bakyaboolira ddala abantu abasirimu bababuulira ddala ebyaddala nze nange mandi okeera ekyano ekyerangira tuli ba mukwano bulungi nyo era ntandika okulaba mu bululu okitegeera tesigenda kwewala tujja kusigala tunyumya tukola ki naye ntandika okulaba mu ki ebituli so nti obulwadde bakyabuboola kiringa keera kya kati musanje zino newerangirirako covid omanyi kyekitegeeza obuyinza n'okugobwa ku kyalo kati oli tolitusagera ekino ogamba nti omuntu yerangiddeko siriimu nti asaaga kudiiro ki ngaembeera naawe giraba nki si nungi so ebintu ebimu tuleke bisaagiramu tuleke kunoonya mawulire tuleke kulowooza nti no tusobola okuyimukira ku balala tukole ebintu byaffe oba muyimbi kuba music wo woba presenter longoosa emirimu gyo woba munakatemba longoosa biyiya kulwisa omuntu owepo woba producer kuba byuma byo tuleke kunoonya kuyimukira kugamba buntuntu babuyita obutategereka twagala batulabe twagala batwogereko twagala batuwulikike abantu batandise okukola ebintu ebyekisirusiru ku gundi ku social media facebook twitter nabiki batandise kweyambula banoonya kuboogerako batandise kukola challenges zitali makulu banoonya kuboogerako kati abantu bwe bati abanoonya ebintu byo nze oluusi mbaasaba mubaleke muleke naboogerako kakati njagala finalizing omwana obutongo oyo shamike yemeddwa okuyimba adda mu kuja gyembuka n'ebigambira saana mu kovid akcale wantu kyensiba wano njogera gamuwa amagezi tuvewano abantu abafula mu bintu ebya controversies be basajja abasatu bakuwayo ate ebintu ebyo byabakolera emyaka 10 ate byakuwayo kati tabakuwa lady and wizo bajja fuga ekintu kino paka webaalifudde but lady and wizo came from nowhere yali bava mu yonairand nebakigatta naye basajja oli avuma munda olimba bwe tulina ayanukula ninga kikabagana ku mezi bune bawandika ennyimba zaabwe oba okitegeera kanyindu ya controversies ebyo tebikyakola ate tetwa industry mass kuba muziki gwo muzika fe byamuteeka wasana jia ne batuyitako kyopalaso yakinyonyera yagamba onyompa ennyimba bbiri zanagiya nga za beef olwezi nonya nga tuziraba bayimba bintu byawe tumiziki lyavuma olamide oba biki tesiriyo ekitegere twabirabamu ebyo kyoba nti wasabye yayimba ku mwami we yamuleseewo neva tubibuulira they do music bayimba bujimbi nnyimba so naye ebintu bya controversies ebyo ine chenia byagwako kumembe gwa waka kufuna manager mulungi na promoter ohiting a market naye okoze saa kati ngeyo chikicha MC card sani public kuchaba buchayi ekunyigira naye community ino blood do yo ninge yawagira music tubira ba muri ku dia feel picket ino kosagirira the can't feel better agena mtu ki wabagala management bali ko bonale ba okana kati nsaba muno demo ngwate mu bajo gwatwa bintu byagenda bubi ndamo ngwate oba nsaba niyamba kuwana na wagi oba adha nakuda bechi ebintu byayogera byakala ne fie ku TV agamba eta chikira ya kati singa rangi identity ali positive okay achitegeka fie na kaba na kati si yakola ati chitufu cha ambao abashara abalala na ngo omuchara ya muri mutaro ndali chinyanje chimuyisizamu ochitegeka so njya icha ibebe tobisaka waba mu resource na agena musaba obufumbo tinsaba kufumbirwa kati bona abantu abo bita bafunya obulwaddo otafuna kasoling ya mangu ochitegeka nibita nibijawo mu mbira yesi okay ema tumita mtu etera bantu abo so mungabu njinyo nakubalete munjole mubere bulungi